wal makruhu toyetantala oyakugana tulabikirawo ebiragiro bye bisse mu nkola bonokola ebyo nossa amateeka ge mu nkola nga kukumira obulamu bwo nga kukumira emaali yo nga kukumira abantu babeeka nga kukumira eddiini yo yakolera bingi naye nga mu byonna ekisinga okuba ekingi yesinga okuba n'ebintu ebingi ebyagala ogikuttako ebyagala okusuuza makisi mu ddiini byebisinga okwolekera okusinga ebyessente okusinga ebyendwadde okusinga abantu okutaataganya abantu beeka ku lwaki 24/7 osanga embeera ezagala okusuuza makisi mu ddiini owa booda akoze ensobi nakuvuma ate nga yakoze ensobi nokati ate ono bamugjawa gwoli mu nsobi ate gokola ki noweereza ebivumu wabeera mwami ogudde ku mwana omuwala mubalagavu ate bwemutunako bwoti olaba aliredde okuba ku byomugamba era mweteefuteefu obyaniriza eddiini obumaze ogisuula ebyenfuna almaal bitusiba tetufunye emirembe olunaku lwonna egadde kulyaza amaanyi ono oyagala kukubirayo ono oyagala bino kati ebintu ebikwetoolodde ebiseera ebisinga byagala kusuuza makisi mu ddiini kyavudaga nti ihfadhi llaha yahfadhuka bwona okuuma ebyange ebya Qur'an nga kukumira eddiini yo kubanga ebyagala ogikusuuza bingi ne muno goli nayeeko omukyala ayala kusuuza ddiini akugamba ekigambo notakula omuntu n'owulira ngo era kumutta ate nga guwa mulonda mu bangi ekigambo eki nga sina sentence just kigambo n'omugwa mu bulago kati Allah ffe kyatwagaza kiri kimu okukuuma Qur'ani ye bwe tumala atukumira eddiini n'ebisigadde buli okuuma eddiini nga batugamba batusooka abalongoofu rahmatullahi alaihim rahmatan wasa ومتى كان العبد مشتغلا بطاعة الله فإن الله يحفظه في تلك الحال ومن دام بليفولا بيزي نقوما أمتغى الله ni Allah aba mukumira ebibye olina okwefuula bize ng'okuuma ensalosalo ono sisuukawo kubanga tutambulira mu boundaries anaakuma amateeka ga Allah alina okuba nga manyi boda azizemu alina okukoma sikulanga oyingira e Kenya oba e Rwanda oba Tanzania olina okukoma bwoti bw'otegendeza n'ozisala ensalosalo oba tukumye eddiini waliwo mu hadithi yanti ala mu hadithi empanvu namba 6 gitwasoma innal halalu bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umuru mushtabihat faman ittaqa shubuhati sabara li dinihi wa irdihi wa man waqa fi shubuhati waqa fi al-harami karra'in yara hawla al-hima yushaku an yarta'a fi ala wa inna hima Allahi maharimu ala wa inna likulli wa walidayni wa ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu buli mufuzi alina wakoma president afuga abane wakoma ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu kakati ensalosalo za Allah bye byakuziyiza ebya haramu we bibeera bye lusalosalo bw'oyingira haramu oba osaze olusalosalo ogenze mu nsi endala tolina bitambuliso tolina kukkirizaayo ala inna hima Allahi maharimu batunyumiza mbatusooka abalongoofu min as-salaf as-salihin nti omwanadamu gyakoma okwekumira amateeka ga Allah asobola okumukuma mpaka ku bisolo ebikambwe omu ku basahaba nabbi sallallahu alaihi wasallam atunyumiza bali bagenze kusuubula musajja musuubuzi
ne baliniye eryato bayite ku nnyanja amayengo ne gabakuba omuyaga gwajja ku nnyanja ne gubakuba eryato ne lyabika ne bagwa mu mazzi abantu ne bafa ye Allah yamusobozesa n'asurvivinga n'awona n'agenda ku lubalama naye ng'ali wala nnyo mu nnyanja eyo yawuga n'agenda ebbali ekifo kye yatuukiramu nga kirimu nsolo nkambwe naga nti ya rabbi ate nze mbadde nfunye okufa amazzi kati ate ngenda kuliibwa nsolo ekyamwewuunyisa ensolo gye yalabawo eyalinga ng'erabika okuba nti yezikulira ng'ate eringa emulaga ekkubo walina okuyitira guke ku main road ebyo byanaabuliza banaamwongerayo era neemuwerekera neemuyisa mu zonna endala enkambwe zinera bwe zaalabanga ngono omukulu kwali nga zisembera ebbali paka we yamutuusa ku main nga tamanyi gyali kale ate nebanga emulaga nti nze ekkomeza wano kati weeyongere eyo oyo omu ku basahaba ba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muzimu ku riwaya baga nti yali muweereza we maula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam abali bamuweereza ejo yatuuka nagwa mu bantu n'ayogera java nabiki ebibaddewo ne bamuga nti akati ojja kukwata booti ne booti okudda ewammwe n'abinyumya ng'akomyewo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati nabbi atulaga sallallahu alaihi wasallam mu hissa eno nti omwanadamu bw'akuuma ennyo amateeka ga Allah amukuuma mpaka ne ku nsolo ezimanyikiddwa nti za bulabe eri omwanadamu owekitiibwa Fudail ibn Iyad aga nti wal aqs sahih n'ekyennyume kyekyo bwe kiri luwozannyira ku mateeka ga Allah n'ogajooga n'omujooga gwe n'okulaba ebyo okusinza nga bw'olowooza mu mutwe n'ensolo ezitali nkambwe ku mwanadamu ziyinza okufuuka enkambwe gy'oli ensolo ezimanyikiddwa nti teruma terya tetta embuzi endiga akamyu ate biyinza okufuuka ebikambwe nekyeyisa ng'empologoma gy'oli kuzannyira ku mateeka ga Allah tabaraka wa taala nga bwe tulabye oli agakuuma emanyikiddwa nti togiwona ate Allah agikakkanya waliwo mukisa emuzimu ze batunyumiza min as-salaf as-salihin batusooka abalongoofu kabaka yasiba sheikh edda bamashekhe bababulirangamu nnyo n'okusinga ab'obufuzi era nga bakabaka batya bamashekhe alabanga ayinza omuwambako kingdom ye n'agitwala nga babatya nnyo kabaka ayinza okulagira ekigambo ne bamugamba sheikhe yakiganye ekyo kiri haramu tesintu tujja kudda ku bibyo tuve ku bya sheikhe kati kyokka kyokka ngaga nti bamundeetera oyo ajemesa abantu bange sheikhe bwe bamala omusiba n'alagira bakwate empologoma yalina akakodyumu attira abantu empologoma ye bagimaze ennaku 3 nga tekomba kaakulya bwe ziggwako ne bamusuulayo era nga tekibangawo okusulayo omuntu n'awona n'alagira nti empologoma yange ennaku 3 nga terya bwe ziggwako mu muteekeyo ne bamusaayo ne baggalawo akagi yo lwamusaayo n'ayingira essala nejja neetuulaawo abasheekhe batugamba nti nga bw'ojja bwoti ekifaananyi kyolaba omukulu ali mu kusaala ono bodyguard nga kyekifaananyi kyolaba waliwo kanyama amukuuma timutaataaganya sheekhe mu sala kaannaha tahrusuhu efuuse ng'emukuuma kati omu ku bakozi aba ayitawo n'ayingiza mu kayumba ng'omusajja obudde akyali taliiko wadde akasaayi ekitabangawo naganaga nti abange ebbanga eryo lyonna empologoma tennakwata ku musajja mukulu gwe twatadde mu kayumba ne bawakana ne bajja ne balingiza ne baddayo ne bagamba omukulu nti bukyokola mirimu guno gugaanyi omwami gyali tannakwatwako wadde olwala olumu bweyuti nti bamwagudde najja neerabirako kati n'alagira nti mumujje eyo naye nga tolina woyita kuggulawo okugyayo omuntu oyo kubanga ate batwala muggwe
ne bamwegayirira nti tugenda kugula oluggi luno tuveewo ofulumeeyo naganze ndi wano ne mukwano gwange yanti mwantadde balina okusooka okuleeta ebyokulya bawe ensolo eri babisuuleyo bamugyeyo naye bamubuuza bamutwala mu maaso ga kabaka mubuuza nti ensolo yange tekibangawo mu byafaayo tusangayo magumba n'omusaayisayo guyisa nasoma aya eri mu suratu qamar eri mu tur wasbiru li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina sura cheyo tur ngegwako qamar sura kebera ezimu ku sura ebiri qamaru tur eri mu tur wasbiru li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina surati tur bambuza nti wakoze ekyensolo nti wa ziwedda nzitingana tteeka limu lindirira Allah kyagenda okusalirawo mu kaseera kano oli maaso gange kusalirawo nsolo kukulya oba kukuleka lindirira Allah kyakusalirawo kati teri bufulumiro naye ng'omwami oyo yali akuuma nnyo amateeka ga Allah tabaraka wa taala butiiribiiri ng'ageekumuutamusobya ihfazillaha yahfazuk kuma amateeka ga Allah ajja kukuuma ajja kukumira obulamu ajja kukumira eddiini ajja kukumira emaali ajja kukumira abantu bo ne batugamba abatusooka abalongoofu wakad yahfazaka Allah tabaraka wa taala asobola okukukuuma baada mautik ng'omaze n'okufa omuntu asobola okukuuma amateeka ga Allah n'atuuka n'okukuuma wadde wafadda n'akuuma ezzadde eryo ng'obulamu buno litambulira mikisa omwanadamu alongoosa Allah n'amusiima n'omuduggulako emikisa ne gisammukira n'abaana n'abazzukulu olulwe lwonna ng'abaana bagenda okuva mu layiniyo bakuganyirwanga mu duniya muno befuna emirimu bebategeera Allah bebakwata Quran bebalina irimu buli avayo mu layini eyo mulaba muntu abuvunaanyizibwa naye nga bali ku mikisa gya musajja ogwo oba mukyalo ogwo yalongoosa emirimu gya Allah lalamusiima wabilaks ate n'ekyennyuma ewekityo bwe kiri ogiyinza okuzanyira ku mateeka ga Allah n'akubunduggulako ghadab obusungu ne busammukira olulyo abaana n'abazzukulu nga buli avaayo yasoma ena diguli talina mulimu talisaalako sola nembabira mu binankani byanjaga mwenge kusibaga viriviiri nga bwomutunako bwoti tolaba nti muntu wabuvunaanyizibwa nkakasa wali olabyeko famire nga buli avaayo wabuvunaanyizibwa noga bano bo baavaawabbo ate nosanga famire nga buli avaayo alinga yali agenda okugwa eddalo ate n'ataligwa buli avaayo bibogera tebikwataganya era tulaba nti abaana baffe tubaagala nnyo omwana woka gwe wazaala ng'oyineeko omwagala naye okumwagalako kuli mu kulabikira mu kutereeza bintu Allah byayagala buli wobikyamya oyinza okuba kalusambulyawo okubonaabona kwe ate buli wobitereeza oyinza okuviirako okuba nti agenda kwesima mu bulamu nowesi wabaawo dda وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا ujuzi ku nsonga eyo Allah batunyumiza wakati wa Nabi Musa ne Khidir nga kisa tujimanyi mpanvu mulimu akalayini we yamugambira batuka ku kyalo ne basaba amazzi fa abawu ayyudayifuhuma abantu bonna ku kyalo baagano obakyaza n'obbaaniriza wadde obbawa olwendo lw'otuzzi n'obbalaga feesi erimu akamwenyumwenyu ng'abagenyi buli baakonkona mu kusaba ku tuzzi nga babagoba kati kwe balaba ennyumba egenda oggwa Khidr agamba Musa alayhi salaamu tuzimbe ennyumba eno twetwala ogizimba tukole ekimwe tugenda okusula ffe tugenda tuli basafari tweyongerayo tugizimbira baani bannyini kyalo abatumye amazzi nnyo nti etuluma
wadde n'akamwenyumwenyu kokka baganya empisa zonna ez'obugenyi bazitumye ffe tubazimbire tugende. Oluvannyuma yali amunnyonnyola yamugamba nti ekibadde tuzimbisa ennyumba eno taata wa bano abaana bamulekwa babiri, taata waabwe yafa, wansi waayo wali emaali, abaana bato tosobola giganyirwamu kati, naye mu byonna byonna ekikulu wakaana abuhuma saliha, taata w'abaana bano yali mulongoofu, Allah yamusiima. Kati Allah lwasiima taata, abaana balekawo Allah alita bana balabirira, oba bavuddewa oba bamanyi oba tebabamanyi, Allah ateekawo bajja balabirira. Twakulanga ne munaffe mutanga Sheikh Menya yafa, Allah amusaasire. Twakulanga ffenna mu ofisi emu naye ng'oluusi fiizi zigaana ne babanja ettaamu bbiri naye oluusi babakomezaayo waka, niye okuva Allah yamutwala basasulirawo oluusi bagenda okujja kusula nga fiizi ziweddeyo. Naye yali musajja Allah amusaasire, yalina ebitendo bibiri ebitamala gafunwa. 1 saamulabako n'olunaku n'olumu ng'atagalira mu baana b'obuwala abadan. Ate nga bimanyi ebya leediyo bano bajja, bano bazze ku intaani, bano bayingidde, bazze ku nankani, bazze ku producinga amaloboozi. Buli yunivasite efumye aba media baguukira. Ekyo tekisangika, si mwaka gumu 2 ssebo nga toli mulaba n'olunaku n'olumu nga yeemotyamweta n'okwemodolinga n'obwana obuwala. Ate nga babangawo. Ekyokubiri ensimbi, twakulanga naye teyannewolako n'olunaku n'olwo, ate nga namulabanga embeera si nnungi. Wabula oba oli awo yagala nadde ngenzeyo nsanga omwami nagamba nti omugu okola ku paalo nti zino sente zizo zino za kyeyune ng'azirese. Ne mugaya yani sinange simmanyi, yandibadde mukuira akasimu ne mwebaza nti kyabyagala. Omulala aba yazitadde dda muki, waliwo yeetako emitwalo 60, 3 ganga 3 gagi, ezo zisaaga ezo. Atagenda kujjagana nti wayi sente zo bazikuwadde nti nedda. Naye Allah olwamugjawo alinga yali asibye abaana be masomero amabi ne babatwala mu malungi. Yali yagula akataka ke ataddeko boys quarter 3 alisewo ekifo ky'ennyumba ennene, bagiteekawo dda oyinza okoza minisita yasulawo ne boys quarter. Olwokuba yali erabisa bubi eno newaga naye tugikolenga neeno ate kubanga kaali kabibibi. Kati kayinza kulira nene ennyumba eki ey'obuvunaanyizibwa naye neeri tugitereeze. Oyo Allah waffe tabaaraka wa ta'ala osobola okulongoosa gwe n'otaganyira oluusi mu byo, ate abaana bo ne bajja bikola ki nga Allah atagamba nti wakaana abuhuma saliha. Taata w'abaana abo owa Khidiri gwe yali ne Nabi Musa alayhi salaam yali mulongoofu. Enniya ennungi oluusi gwenyinza obutaganyirwa, ate abaana bo ne bajja ne baganyirwa mu nniya ennungi. Ihfazillaha yahfazuk, ihfazillaha yahfazuk. Atugambye nti kuma Allah tabaaraka wa taala, Allah ajja kukuma. Wa idha sa'alta fas'alillah, ihfazillaha yahfazuk, ihfazillaha tajiduhu tujahak. Amakulu ge gamu, kuma Allah, kuma amateeka ga Allah ajja kukulaga buli kimu. Ihfazillaha tajiduhu amamak, amakulu gonna gasigala nga bwe tuva okugogera. Wa idha sa'alta fas'alillah, bw'oba osaba saba Allah. Okusaba kwa miteeko 2 oba 3. Waliwo okusaba okuli am okubuna, n'okusaba okuli khas okwenjawulo. Okusaba okwenjawulo kwe kuluwa, kwe kusaba mu swala ng'ewedde n'owanika emikono, okusaba ejjana, obulamu obulungi, obugagga, ebyo bisaba Allah tabaaraka wa ta'ala. Newabawo okusaba okulala okweyawulidde okw'abantu, gogamba ku muntu yalakungulayo ku butuuzi, yalakungulayo ku kyemisana. Naye kuli okusaba okweyawulidde kwe kuleta omwanadamu gwa mushiriki. Oba osabasaba Allah tabaaraka wa ta'ala,
kubanga yalina amawanika ga buli kimu obusaba ne wabeerawo okusabiriza okusaba kuli halal okusaba okuli halali kwe kubanga waliwo obwetaavu inda alhaja timbutuufu eggulo nasiibye n'ensula nakati zibuze omusiraamu ono ayingidde ndaga ngaafananye bulungi tayinza kunfunayo ebbiri awo waliwo obwetaavu okusabiriza kiri haramu okusabiriza kyekiruwa tewaba bwetaavu aba ayagala kuweza nono wampa 5 n'oli nampa 5 nengira nono basigenze mutwalo 3 nga tewali bwetaavu kale nga ye already mwetaavu talina naye nga tewali bwetaavu mu kaseera ako ekibaita okusabiriza era kiri haramu era mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yakizamma yakivumirira yabagenda okujja nga tebalina nnyama mu maaso ku yawmul qiyama abasabiriza niyo okusaba oba obwetaavu omuntu alina obwetaavu sharia temugana kusaba egaana kusabiriza enjawulo asabiriza yaba afa kuweza oluusi aba tewalina kuba naye ng'alabye mbu oyaleka alina ssente kamumusabe nga gwe gugwe era abamu bagufuula mugomyo mu Kampala bawanyisa n'emizikiti kudhuhi waliriddawa kati nze kangende ku gwegindi ne bawanyisa gwafuukira ddala omulimu toli mulema siga nti oli muzibe mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yasanga omusajja sahaba kibuga Madina ng'atudde wabbali w'ekkuba asaba namuwa salamu alaikum ya rasulallah wa alaikum salaam wa rahmatullah nabinaleta engalo namukwatamu namugayimuka nayimuka tambulamu nga mulamu namugaa ntibakitokola sina mirimu ate emirala mibi si kirasi yange mirimu gya wansi sinza kugikola ti nkutwale nkuwa omulimu tintwala tiyamutuge nalowooza nti mponye bwe yatuuka ewaka ng'agamba Abi Hurayra genda mu katale omulire embazzi ng'agenda agireeta ng'agimukwanga ate kino ya Rasulallah genda mu ttale oyase enku oteme ebiti byanike bikale otunde enku n'alabika ng'anyiize mulimu si kiki si kirasi ye oba yina diguli simanyi n'agenda naye omubaka sallallahu alaihi wasallam agunnondedde n'agenda wayita akabanga nabbi addamu amusanga sallallahu alaihi wasallam mu kibuga amukwata mu ngalo ng'omukono guziitoowa olw'emirimu giri egy'embazzi nga gujjudde n'amabavu ng'omukono gujjudde amabavu olw'emirimu gyakola gy'amaanyi nga teguzitowa ng'afunyine ku kasente yagaba nabbi n'amugamba sallallahu alaihi wasallam nti inna hadhihi liyad yuhibbuha Allah guno omukono gw'ogulaba nti Allah agwagala inna hadhihi liyad yuhibbuha Allah ogwo omukono gw'ogwo Allah agwagala kulwaki tukyana kuwaza bantu bwe bakulengera tebakyakwekweka abalala baddagina okuyita wano bakimanya nti bajja kumusaba n'ayita eri ate kati ogugu gwe guli waggulu kubanga awa gwe gubeera waggulu ekirala kati olya muntu oyo ng'omusajja eyo hadithi abangi batulaga nti okunyooma emirimu mu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiri haramu okujjako egiri haramu egyo tuginyoome wadde gwafuna ssente ofuna miliyoni na miliyoni kasita guba haramu nyooma nibwe guba halal tutunyooma kubanga ebiseera ebisinga obutonde bw'omwana Adamu yakolebwa nga byalabanga bimukakkanya bimusitula embeera ezisinga zetulabanga ezikusuula ebbeeyi zeziwanika ebbeeyi yo ate embeera ezisinga zetulabanga nti bwenkola bwe nti bajja kuzandiwa bbeeyi tezisuula ebbeeyi tosigalayo kati ng'omuntu okusanga akasasira awo n'amuyolawo oli mu kulaba alaba nti agwa ebbeeyi ate kyekisitula ebbeeyi kyekisitula ki n'emirimu egimu gye tunyooma niye ani anaakuzannyirako ng'ofuna sente ze za halal tolina gw'osabye
abantu bono batwalirako okulya sagadde genda mbya kukola njagadde tulabe embeera mu hadithi eyo nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti wa idha sa'alta fas'alillah bw'oba osabye saba Allah olusaba lyo luli special olw'okuba nti weetaaga okuba nti omwana adamu tabulinako obusobozi omwana adamu obusobozi nga tabulina owekitiibwa min as-salaf salihin bamutanga abal atahiya min as-salaf salihin eyo mu Iraq yali sheikh muvuka muto w'amaanyi mu irimu abid zahid aina kola ibada ze zahidu dunia yo musajja w'amaanyi asomesa abantu irimu lwaki muleta mu lubiri tayagala kabaka yasigalanga abagamba nti mundetereko ku abala atahiya nga tokkiriza kugenda mu bakulu lumba batambula mu ddungu tebamusanga so mukulu mukama waffe ti oyo shekhe ujjo tukugamba abala atahiya namuyita namwebaza namukwata mu ngalo nkuwulira we bali kuweereza daawa ffe tuli mu byabufuzi byatumalawo kugenda mu maaso ndi mabegawo baba genda kwawuka namugamba nti baako kyonsaba nkikuwe namugamba nti njagala jjana wanjisebo njagala jjana namugamba nti esigiinaako obusobozi ntegeeza mu bye ninako obusobozi namuddamu ti sina bwetaavu gy'oli ekinsuza ntunula nga nsala zilayiri kusoma Kurani jula gimalako jjana kanawe batusula kujimba kati nkusaba ekitwenkana n'oli munafunganzi n'akwata ensolo ye n'aleka kabaka ng'akonkomadde bibansaba maali yange bagimalawo oyera mbagobye temuddamu baleta mu lubiri webanga nina emikoolo abala atahiya gwe njagala bw'atajjanga mbagobye ndetera babbi omukolo gwagugenda gutuuka abasajja bakimanyi nti abala atahiya tayagala kusemberera bakulu tayagala batira okujja ku mulamwa tagana kati ffe tufudde bagenda tugoba tagenda kujja kati omungu ono yeevaamu nagenda namusinkana namunyonyola nti kati ffe kabatugobe ku mirimu abaana baffe bavule ekyo balya olw'okuba gwe ali tunakikolera ki kyatani agenda okubagoba namuyitiramu omukulu yatugamba gwe gwayagala bw'otajja atugobye naganja kujja era yajja mu lubiri nekanzu ze atwambadde majolobero batonya bati yayise bakabaka bamuliraanye bonna batudde abo bakatikkiro yajja nekanzu ze z'ebitaano natula wali kabaka yasembayo najja olwayingira ondoza holo abakulu ne bayimuka bandize omukulu ye abala atahi yasigala atudde kubanga byabimanyi olwayingira yabuzabuza ati ayina abala atahiya shekhu wange omukulu abala atahiya aluwa niwaga nti yuli yaga nti kati omukulu guwedde oyo kasitazze namugamba nti nkusaba kyali kijjulo kulya buli nkusaba obeeka ebigambo byosibirira olutuula luno tulye ekyemisana kyaffe shekhe abala atahiya ng'ayimuka ng'asumulula bigambo n'emmere tebaagirya amaziga ge yabakaabya yatuukira mu ntaana mesegi yayina gye yabawa mwambadde zaabu mwena mutonya mooli temwerabira nti wali olunaku lwetudda mu ntaana n'ayogera kajjojijoji w'ebigambo ali mu ntaana abantu ne bakaaba amaziga zaabu ne bamweyambula amajubba ne bagajjako omu ku basirikale ba kabaka namugamba nti ssebo guno omukolo gwa ssanyu gwakulya ate tukabya amaziga kabaka namugamba nti muleke alabye twebase nayagala atuzuukuse muveeko atusanze tuli mutulo nayagala atuzuukuse bwe omu yakwata nsolo ye kuvaawo ekijiro kyabalema kati kikyawooma naye kyewuunyisa ebigambo nga bwe yabyogera mu lubiri omwo nakati weebiri baabitutungira basajja byedda balinga basajja bagezi byonna babitengeka babiwandiika weebiri kutuba gye basomera weeri
rahmatullahi alayhim jami'a. Kinjagadde mu ebyo nti Abul Atahiya ogamba kabaka nti njagala jjana yali akimanyi ntagiina ku busobozi. Ndiye ina message gyamuweereza. Kompyuta kirasi ziri zishimbonyabonya mu dunia kiri aki kufuna jjana ebira tumbulira mpefa muzengamia nzikozesa iki shamba yentende bakunona entebe season wetuka ntundenga gawali nkoleki nsagala subhanallahi tabaraka wa ta'ala bamasheka bafanagana Abul Atahiya akubasi changu wakati nagenda mu maaso wa idha sta'anta fasta'in billah ila huwa sababu yambi saba Allah yabakuyamba kirishigenda kuyamba wa alam anna al umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay ila manya singa umma yonna ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekungano kubako kye kugasa kenza kugasa okujjako Allah yakuwandikako nibasonda milioni za sente tebayinza kukugasa okujjako Allah kiyakuwandikako era bwolabanga abasiraamu bekunganyiza ne bakubaka akasente kebakusondera ne kagasa Allah bayakiwandika bwatyo. Era bwekyo bwe kiri singa umma yonna yekunganye kose ebyeko obulabe bwekutuusaako tesobola okujjako era ekyo Allah kiyakuwandikako. Yonna ne bwekunganye gwayo nga yagala kutuusaako obulabe tesobola okujjako Allah kiyakola ki rufiatil aqlam ekalamu zajjibwa dda ku kitabo wajaffati suhufu ne bwino n'akala. Kyategeeza nti ekalamu zajjibwa ku kitabo tekyali kuli nti ewandiika babiwandikadde ebigenda okutuukako byaggwa tekyaddamu kuddamu kuwandiika ebigenda okutuukako mu ebikugasa n'ebigenda okutuukako ebikukosa byawandikibwa min qabli khalqil khalqi fil azman nga n'ebitonde ebirala Allah tannabitonda nti wajja kujja omuvubuka wajja muyitanga Muzammiru alibeera ABCD nasooka biwandiika nga tanalina kutonda birala nate n'abissawo nebisooka tebitako emyaka 10 ng'oli bubeezaawo mu bitabo nti wajja kujjayo Yasiini alibeera ABCD aliwangalira ku mulembe gwa President Museveni ABCD bijjo omutuukako n'abiwandika n'abisawo n'asooka atabitereka tugambe oba mu library ne biyitako emyaka 10 ebirya twerijjira bwereere jama min qabli khalqi khalqi fil azman nga tanatonda bitonde birala ne wayitawo n'emirembe omuvubuka agenda nogaa nti 2018 njagala oyogere ku magwa nti 1817 ogwo nagwo gwali mwaka 1817 gwali mwaka era abantu bali webali era nga balooza bakitabo bayivu bagezi ebakasooka mu duniya era kwesembera 1817 oza bagubuka ogwo kati weebuuze baabo bannaffe baali batunula batya tekinologi kye yaliwo bakulaga president wa America 1840 n'akagundi akuba omupiira mu 1840 kati atika katiba n'abaliwo tumanyi batandise bikadde sebo enensi yabaawo dda waliwo baddewo abantu abakabi bagenda omukyala bannalulungi baaliwo anti bwakwata akalabiramu n'agira ati alooza mu kitalo abamu bwakatunulamu baga nti mbasse kyokka tebagenda omutta yalooza abakoze eki abalungi abakyala babalagavu bakola ki myaka jadda guddayo ekofumiitirize 1817 awoosula wali wafanna watya kiyinza okukwongera okutegeera Allah waffe tabaraka wa taala naye nga ate ebyo byonna bitadde ku mabbali waliyo dda mu bitabu bakutadde oyo atugamba bino si byagala ffe ne tugamba nti ebyo tujja okukola
man qaddama al-aql ala an-naql omuntu yenna akulembeza amagezi ge ku Qur'an taliwona kasita okulembeza amagezi ku Qur'an tosula kugenda mu maaso era towona tabangayo yali akikoze naawona Nabiyullahi Nuhu alayhi salam mutabani wa mugamba nti munange eryato amataba gajja tulinye eryato qala saawi ila jabalin yasimuni min alma qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahima wa hala bainahuma almawju fakana min almughraqin mutabani tulinye eryato namugamba nti nzija kulinnya olusozi nze nja kulinnya olusozi magezi ge ate Allah agamba nti mukase tuwali agenda kuona okujja kali mu lyato bibagenda okuona Qur'an yeyogera omuvubuka ono yakulembeza amagezi ge kuba ku bube wa Allah yawona amataba gamukola ki yakulembeza amagezi ge kuba ku bube qala saawi ila jabal nzinja kulinnya olusozi amazzi gajja kunkwatako ago magezi ge qala la asima alyawma min amri llah kitawa muganti Allah agambye teri kigenda kuwona kujja kebiri mu lyato obujulize kubani fahala bainahuma almawju fakana min almughraqin amayingo negaje negamukuba negatwala nazikiriza yakulembeza amagezi ge ku Qur'an al-Karim teyawona teri agenda kulembeza amagezi ge ku bujulizo buli mu Qur'an ku mateeka g'eddiini n'ayitamu katumala okufuna okwazina inshallah ta'ala. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Alhamdulillah bihi nasta'in wa ba'd. Tugenze mukwazina nga tuga nti omuntu akulembeza ala aql ala naql amagezi ge nagakulembeza ku Qur'an abadan tishibangawo tiyawona era teshiriba bonna bageza kukulembeza amagezi ku bujulizi bwa Qur'an bamaliriza bali mu biwobe miranga kwazirana ne Firawuna bwe yali ne Firawuna bamugamba nti rabbuna wa rabbukum wa rabbu abaikum omulezi waffe ye mulezi wammwe ne bakitammwe yabalira yagamba nti ana rabbukumul a'la nga ye amagezi gamulaga nti ye mulezi w'ensi eno waggulu yakulembeza amagezi ku bigambo bya Allah tabaraka wa taala naye tiyawona bubaka kyo buli mu bigambo bino kasita obujulizi bujja minal kitabi was sunna okuva mu Qur'an ne hadith amagezi go gateeke wabbali kubanga teri yali akutte amagezi ge nagawanika ku Qur'an nayitamu biwobe miranga kwazirana. الآن مع بعض الأسئلة والإجابة عنها تقولين بيوزا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبا الله ومساسي أكسنيوه إلى أكساسي ndoza obusiraamu bukkiriza
okwogereza abakyala ababiri ng'oyina obwesigwa mu Allah nti ogenda kubawasa? Omukyala yeyakkirizibwa okuba nti ayogerezebwa abasajja basukka mu omu, era naye yakkirizibwa kubanga oluusi ayinza okuba afunye omwami ono ng'amwogereza naye ng'akyamwetegereza tannasalawo, ate ne wajja omulala, ate naye nalaba nga ayinza okugenda naye. Omukyala ye yakkirizibwa, naye ate bamala okusalawo tingera neyibula, ate oli alina omukutula ku layini tasigalako. So singa ate abaleero abaana abasajja bana bamwogereza naye nga bonna abana tekuli gwagenda kufumbirwa, abala kasente kebakola ki kebalina, ate nenyina namusemba, ate nze nazaala omwana omulungi lwaki sirya sente, mama gwe somba. Omuwala nasombolanga sente ku basajja, oluusi nga kwabo bonna abana tekuli gwalinako, naye bba ali bweru, ye gwamanyi ali mu mutima gwe. Kati omukyala ye yakkirizibwa okwogereza abasajja basukka mu omu, babiri, basatu ne 10 ebbanga lyamala ng'omutima gwe tegunakusalawo. Bwaga nti ngenda noono ate kiri haramu, bali bonna bajjeko kulayini. Wabula ye omwami tayogereza bakyala basukka mu omu. Njagala okuba ekifaananyi, muwala we bamwogereza, kati ng'ennaku zino bintu bya social media, ajja kuba atuddeawo bagende nti watugamba nti Musa yagenda okuwasa nti nga yuno bano bababoowa ku Sande kwennyini ng'oli mu kubowa abamuwuliriza ebifaananyi, muwala we agenda kufunula atya? Batagwa ddalu, ayinza okwekasuka mu luguudo, ayinza okutama buli kimu. Yogereza omu, bw'amala bwe bigaana ogende ku ki okusinga kuga nti hakati sinakusalawo ku bombi ntwala aluwa ng'ani gw'ozanyira ku bwongo. Abaana ab'obuwala obwongo obwabwe obulamu bwabwe bunafumu, wootegerera nti bunafu. Omusajja okumugamba nti waliwo omusajja agala okuwasa naye ajja kukulabako tulaba oba naakusiima, najja n'atamusima nebuga nti teyakusiimye, ekyo kyokka agenda mundabiramu naye tunaga nti naye ono omusajja agamba atya nti njagala kulaba neyeetoolola bw'ati. Ekitali ku musajja nti omwana takusiimye, ekyo kiwedde okikomyawo ng'ogenda kukiraba. Bo ewaabwe eyo togwa mu mpanvu era emukosa nnyo. Era omwana affe omuwala ssebo bw'obanga omufunidde omusajja tomugambanga nti waliwo agenda okukulabako. Bajje buzzi bagende buuza ku bagenyi abo Amina abalamuzi batwalire kyayi yetalewo bamulabe bwe banaga nti tusiimye, kati mugambe nti waliwo abaami abagenda okuddamu okujja wano baagala kukulabako. Kale ate lwaki ate naye alina okulaba? So si waliwo omwami yadde atuddeawo ayagala kukuwasa, si yamulabi, yamulabidde mu ango ya mugenyi, so si ya mukwano. Alina okuddamu amutunuleko ne bwati mu layini y'omukwano aliwo bamusiima, kubanga endaba ziri ezi biri. Muntu azzaawo oluusi buli omukolera alina byazze ogula omuguzizza, kyate agenze nti omuwasa oyo kati olina okuddamu amutunuleko mu layini y'okuwasa, si bwe guli. Kati omwami yayogereza mukyala ki omu, bwe kiyiika nga tugenda kumukwaddako. Wabula waliwo keesi ezijja negirabako muvubuka bano ba university ayogereza omukyala bakkiriza omumuwa aba Kenya abeera wano, akimye bantu be Kenya bazze wano mbaga ya Sande. Ebyo buli nnaku nga nnya family neyeekuba, tetujja kuwa mwana waffe. Kati n'abalamu sente ze bakozeseza banno okujja n'agaya embaga erina okubaawo, n'anoonya omukyala omulala n'amufuna, n'agamba muzeeyi tumukima ku Sande nti tekisoboka wakanga nti nkugambye ennyamba, n'ambulira ebizibu bye n'akkiriza omumuwa ku Sande. Nebatega okutambuza ebintu. Ku Lwokutaano famire eri nemugaa nti kale ku Sande jangu ekime mukazi wo ng'alina bameka? 2. We waffe najja nankumpi. Kati yajja atugaa nti kakati obuzibu bwensanze obumanyi nti nze mukyala gwe njagala y'oli namba 1 wa ku university.
onadde mulesewo babuzibu bwaki family ene evudde Kenya sente abantu bazze bangi basuze mu hoteli ate baddeyo netumuganda kati musajja mukulu gwe wakakusizza n'akakusa bannyina senga jangu gwe gaba omwala onanka nga bwomanyi ebyokugaba omwana omuwala family yonna etabuka yabawasa babiri ku Sunday emu yabawasa bameka Allah kiyali yamuwa nga sente weziri yalonda tiimu 2 egenda eri n'egenda eri nali ku tiimu egenda ku wokubiri mbaga emu yakumaca emu yakaki bali abaddawo ne muganda ku Sunday jangu ekyo mukazi obwo yassa ku maca kale nadde nkoze program ndala nagendaga nini n'ennyonyi kati mba mukola mukuteekawo ku maca nti kale yamuletanga mukuba wakanga mugandi n'ennyonyi ngenda ku nnyonyi nze nnyina ezo engoye ezakimono zezakima naluwa ekyewunyisa Allah sabasaasidde obufumbo bwabwe butambula bulungi bombiriri abalina bakyala be era obufumbo bukola ki butambula bulungi alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bemba nina omukyala wenjagala okuwasa naye mu kumwogereza ne tugwa mu nsobi naye mu nsonga emu oba endala n'atafuna lubuto. Tulongoosa tutya ate bwe muwasa kijjawo haddi ya Allah oba buli azaamaanya bwe mba nkoze eri famire ye oba nsobi oba nsooke kutuusibwako haddi nga sinnaba kumuwasa ani ayina okuntuusako haddi? So Allah tabaraka wa taala tukingiriza embeera ezo omukyala omwogereza muwasa omwami akwogereza kukuwasa shaytaani gye bapakusa mujja mukola ensobi abantu abamu batya nnyo olubuto ne batatya ate bwenzi ng'ate bwe bunene okusinga oluki olubuto awulidde beeraliikirira nnyo olubuto okusinga ki ate nga liri zambi ddene liba lize mu bulamu bwo okuddamu okulyejjako bwabanga Allah akusaasidde nga tonaakuyingirira zambi eryo luwaana bwezizingirira oleme diyingira teriviikako libi nnyo bwe lijja mu bulamu bwo olujja olwo luggulawo ng'asaaga naye okuluggala abalala baluggala ng'emyaka giweddeko ng'alaba aweddewo asesebuse amapengo gafuusa amapengo envi ziwefuuse envi omugongo gwewese n'akanyinyoka ekisaawe kati ani ananzikiriza abalala basawo bwe babanyula nti haaji nti ensonga bwe zikendeeze naye ojja kutuuka basawo bwe bamunyula mu kisaawe naye ng'adde akoze eki alemeddemu. Ezo zimu ku program omunadamu azingiramu ng'asaaga naye okugivaamu anti abanga bivaamu waite emyezi 2-3 ng'alaba biganye ng'addayo abanga bikoye navu emwezi 10 ng'addayo mukyala wala kumuwoowa gumiikiriza mpaka Allah wanabasobozesa ne muwoowa. Ekyo kimu ekyokubiri abantu okubanga bagudde mu zambi teri kigwana bawoowa kubanga haramu talemesa halal, haramu talemesa halal kugenda muki mu maaso nti abantu bayenda nti kati bagala bawo nti ate kyekyasobose kiri kye bakola kiri haramu kati bagala kukola halal. Halali buli wajja asindiikiriza haramu vaho wano vaho genda kubanga halal azitowa tayinza kusanga haramu namulekawo. Ekyokwebuuza kiri kimu tuyise mu makubo ki okubanga tukola halali oyo. Waliwo abantu abali mu mbeera eyo nga basula bonna abo balina okwawukana emyezi 3 mukyala addeyo ewaabwe ajja kugaa nti alina waabeera wamusangawo wakula naye abo waabwe baggwawo waganya kulimba
jiwa musanga jiwa omuzi emyezi 3 munkalubiriza minene nnyo emyezi mingi 3 mingi nnyo oba yala kudda wa Allah wochali mu comedy singa tukuviira amateeka gaffe ag'eddiini y'obusiraamu afatu'minuuna bi ba'd al-kitaabi wa takfuruuna bi ba'd oyala gwe kulondamu bulonzi lino ndisobola ne lino eryo sirisobola mu lisembeze bwebitwe ebiri olaba ng'edduuniya tolondamu malonde gende luzira okulaba amasheeke baffe olondemu ti ayo sijja kugikola wale tisijja kugibawa bakukiriza toyinza kulondamu bulonzi nti lino lyensobola ne lino eryo sirisobola gali mateeka omwami asula n'omukyala tebabawoowanga baagala kutereeza bafuuke halaayi babawoowe emyezi 3 omukyala addeyo ewaabwe emyezi emeka nga bemukola ne tawuba ate waba walina olubuto amala dduzaala etuuka tubawoowe emyezi 3 miwanvu nnyo bwe yakola tawuba at-tawuba kitegeeza kudda wa Allah Imam al-Ghazali yakiyita U-turn abadde avuga ng'ogenda bwoti n'ojja okizuula nti ndi ku luguudo lukyamu n'okuba U-turn okole ki bw'oba osazeewo okuweta kudda wa Allah weta wenna tojja kulonda mu bulonzi zikale nzize wa imaamu njala kulongosa bufumbo bwange nenesezza kati kambisigaliremu ddala mbwe emyezi 3 mingi ekyokusatu bw'obanga oyagala kutuusako kibonerezo eky'obwenzi kireke omuntu aba agudde mu zambi si kirungi genda wa imaamu oba sheekhe mugenzi nayenze njagala kunkuba kiboko 10 oba mayinja kireke kola bukozi tawuba okufunamu obufunyi mu niyo ganti njala genda bantu kwekyo ekibonerezo eyo nayo tawuba wali abatabiri nako ngali mu nsi yiye talabawo nansobi gyakoze kati nenyenya biki okufunamu obufunyi ekigambo ekiga nti njagala kuntuusaako ekibonerezo kya Allah ekyobwenzi awo bwotandisa okusima omusingi ogwa tawuba abamanyi bonna tugaa nti atogenda kwogera n'abamu abajja eri abawalimu omuga kakati omanyi awo nazalaya omwana ebintu manyi ebyessomero bino ebitoyogeranga imamu gwogamba ayinza okubadde akulabira mu muzikiti nga alina eddala lyakuteekamu naye ng'ojja okomyawo ebyo buli omwana wa ku ssomero nga nkyasoma amakulu waziina lwakyo bimugamba tokkirizibwa kwogera mbeerayo mu baanadamu oba toyendangako oba wali oyenzeeko sirika kyanti fena tuli bavubuka tunyumyamu awo buli omwe ayogedde ebyo nange njogere obage nti eddiini gyensoma tenzikiriza babulira sayidi gyendiko sendangako tokibagamba tayindako gumu tokibagamba esatu tokibagamba sirika lwaki buli obagamba oba webikudde abo basonyiwa amazambi bogamba Allah yasobola okubikkirira yasobola okubikula luli nakuswaza nakubikkirira kiri wakati wo ne munno gwe wali naye ate kati gwetanisa ogenda okukola ki olanga sirika nzimanyi bazi abenzikiriza ziri bemanyi ogende wa nankani faza nakusonyiwa amazambi bempulya bagamba gufaza agasonyiwa fesi tulina wadde mufuti ow'emaka tasonyiwa zambi wadde neeri agasonyiwa omumanyi yaani kati lwakyoga tugamba kujongera kukyusa nzikiriza ogende mu nzikiriza ez'abali kubanga bafaaza mpulya bagamba bagasonyiwa niyo bagajeti bazijjawa bwe kibanga tekibangawo ate gwekyali ku safe side nnyo togezanga n'okisinya nako tanze sinakwendako alhamdulillah myaka gino gigenda mu 35 lwaki ebiseera ebisinga ezo emboozi we zibeera ziba mu bwononefu kati banno bwe yeetukuza igwe olimbaani teri agenda kikiriza n'ogu kubanga bo basuubira nawe olina kubanga bo kati ebintu byekumire ezo emboozi zibeera mu bwononefu kati lwobanyumiza ebiri negative balowooza weekola ki weetukuza ani atwala ebyo kusirika embeera zo zimanyi ne Allah ekyokubiri bwotandika okunyumya nti tewendangako sheitani gagana nti okay kati tandise n'okwenyumya ssebo nga bagenda batandika okukolera ennumba ez'okumukumu naye akukolako ennumba ez'okumukumu mumanyi nanyini bukodyo kutegakana ennumba nga zakumukumu ekivamu ojja kutendewalirwa
baaka omusamba omupiira baaka esookuba nga y'amaanyi naye bagikolako ennumba ennyingi eta ebyokulabirako tubyetera nnyo mu mipiira kubanga abanadamu kati gye bamanyi sizoni za mipiira regeneration yonna ya miki basobola okuba baaka kipa akwata nnyo bataddewo baasi naye kasi bagirumba ennyo era ekivamu ng'eggulira nti tutadde wali mu katimba baaka ejja kubanga nnungi nga tebagirumba nnyo kipa ajja kuba mukwasi mulungi nga tebamukuba nnyo mipiira mingi naye shaitaani bwe wula mutandisa okwenyumya mu bantu kati katulabe teyinza kutega misanvu giwera noweze myezi mukaaga ng'okyali waggulu wasedda ku ttaka ekuleetera abasente okuleetera bannalulungi okuleetera ab'ebbeeyi nga mu gavumenti balina n'eddoboozi kati zasiika kyakati nze ŋŋaana omukyalo ono yenna ng'oli ku ttaka kati ebigambo bino byogedde byonna nga nkulaga nti mu ddiini yaffe tokkirizibwa kunyumya nti nze nayendako sendangako toyumiza muntu yenna sirika kiri wakati wona ate bwe kiba kyali kibaddewo tokisiinyaako oba abagenyi bazze okukyali bano be baana bo nti ono ye mukulu todda wate kubisima nnyo nti naye oyo wa ssomero baitonnanga nga nkyali mu ssomero oyo kati bano nga maze okuwooba okuva kwona okudde byaki kwegamba nti abo bonna baana bange alhamdulillah kimala wallahu alam ekibuzo ekisembayo se Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bina bitufu mu Muharram to fast the first Juma in Muharram, you are forgiven sins before this Friday. Before you are forgiven sins before this Friday. To fast Thursday, Friday and Saturday, you get rewards of 900. To fast one day, it has a reward of 30 days, and 10 days you get even Jannatul Firdaus. Byonna tekuliko kiriko bujulizi okuva ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusiba olunaku olusooka Muharram, okusiba olwokutaano olusooka Muharram, okusiba olwokutaano olwomukaaga, tebiriko bujulizi. Muharramu nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam nti afdalu siyam ba'da Ramadan siyam shahrullahi al-muharram, okusiba okusinga obulungi ng'ogyeko omwezi gwa Allah, ng'ogyeko omwezi gwa Ramadan kwe kusiba okubeerawo mu mwezi gwa Allah gwa Muharram. Naye basibamu ki ennaku ezimanyikiddwa Mande, Lwakuna, ennaku enjeru 13, 14, 15 ne yawumu Ashura. Inshallah jitujja okwogerako al-usbu al-jay oba ne wewedde simanyi nenga bye biriko obujulizi okusiba mwezi guno okukulu naye ennaku ezikola ki eso sinti Mande omanya Lwakutaano osiba olusooka waliwo neyankulako essimu nga bamugenda bw'osiba olunaku olumalako omwaka n'osiba n'olutandika omwaka ejja n'oba ogimaze olunaku oluggalawo omwaka omukadde n'olusooka mugala kya tebiriko bujulizi. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Nga tumaliriza ono omwami batusooka abalongoofu yali atunda nnyumba ye n'ayita buloka anoonya abaguzi namugula ennyumba tugitunda. Buloka n'akwata olupapula n'agiwandiika tutunda ennyumba n'ebisenge bisulamu 3 n'eddiiro ina olujja luli ku bugazi bwe ruti. Bwe yamaliriza namugamba nti sheekhe kankusomeremu ennyumba yo gy'otunda sibanga mbisobezza. N'asoma bwe yali amaliriza namugamba nti sikyatunze bireke ennyumba yange sigitunda. Namuza nti ate lwaki? Mbadde ntunda ennyumba yange eno ngule eyo gy'osomye mu bitabo nga simanyi nti bulijjo gyensulamu. Ekibadde kiyintunza nga njagala ggula eyo gy'osomye mbadde simanyi nti mwensula. Buloka namubuuza nti ekyo manyi kyekitegeeza nti olubeerera ebintu byetwagala Allah aba yabituwadda nga situmanyi bumanya.
ebintu byetwagala mu nsi muno Allah aba yabituwadda nga tubirina nga situmanyi buki bumanya twegomba barabbi Mungu oli yamuwa ndaba iya twegomba bali naye nga biwegomba kwoli gwe kenyinyo bikola ki obirina wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bwotulawo nobala ebyengera Allah byakuwa tuyinza kubimalayo era oluusi ebiseera ebisinga ebyengera byolina ggwe kyetagisa munna avudde ebbali n'abikuwandikira ku lupapula n'abikulaga ojja kwebaza Allah naye bwotulawo obeera mu kwekubagiza bwewekubagiza obirina wa barakallahu fikum wassalamu alaikum